Basebo twafunye okusomoozebwa bwe twawulidde amawulire agatugamba okwamuka oluguudo mu bifo bye tukoleramu ebya reserve. Amawulire ago tegatuyisiza bulungi naye nga tetulina kyakukola, tulina okugenda nga tugafollowinga wawe gavudde. Naye nga amawulire ago tukyawuliriza amawulirize ku social media, ffe ngaffe obukulembeze weebuli tuli bawandiise mu mateeka, tetunnafuna bbaluwa yonna etujja mu kifo kino. Yadde nga ekituufu kiri nti tukolera mu road reserve, naye road reserve era ekozesebwa abantu lwakuba nti nga tetunnaba kufuna biwandiiko. Kituufu ekibuga kirungi okuyonjebwa, naye ekibuga era kiyonjebwa n'abantu mwe bali abakikoleramu. Nandisabye mu mulimu gwaffe guno ogw'emmotoka tegulina weguleetera bukyafu mu kibuga, tegulina weguleetera mbeera nkyamu mu kibuga. Obubaddemu obumulumulu obutonotono, mukama waffe minisita nga tunaba kulagira kutujja ku luguudo tusobola obugonjoola. Ate naawe kennyini nga bw'oli Munnayuganda, nga bw'oli omuntu waffe, omuntu w'abantu, pulezidenti nga bw'atugamba okukola okwejja mu bwavu, abavubuka bano abakolera ku luguudo kuno boolaba bagamba bakolera mu road reserve, mu butuufu bakubye okulaba nga bateekawo embeera obutagenda mu bumenyi bw'amateeka. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.